Abashubuzi b'ebyenyanja bari kugamba ebe nibakorera mu katare ka Central Market aho mu Rurembo Rwambara. Ku nsonga tunyigirizibwa mu mbeera yonna lwakubanga abakasitoma batono ate emisolo mingi kanso gye yatugereka gye tutasobola kusasula. So n'olwekyo osanga nga kanso eyagala tusasula emitwalo 10 egy'akayumbo egy'omudaala nga tulinayo fridge zinywa amasanyalaze buli lunaku tuteekako omutwalo, amazzi tusasula emitwalo 5, niweesanga nga expense eba nnyingi. Nayo kanyini nyini embeera ogiraba. Bw'olaba emidaala ndowooza gumu 2 3 emeka emidaala egimu migale egimu tekuli byennyanja kati bo batugamba ssente ezo nga tulina n'okumala wiikisi emu 2 tetukoze kati bo baba baagala omuntu ssente aziggyemu. Tuteekako amazzi uniti ya gumu 10 omwezi omuntu omu akayumba kakozesa units 2 that is emitwalo 32 mu 12,000 ago masanyalaze n'amazzi. Kati kanso yo nejja nensaba emitwalo 10 bwenjigata ku ssente ziri emisanyalaze n'amazzi byenfulumya byokka omwezi gibe emitwalo 42 mu 12,000. Kyeka kugura n'okuguza nibagira ngu hati nabyo tibyanguhi ebyenyanja nibabigorera omukiro. Omuntu ababiri basatu basobola okujja n'omutwalo nga gumu mu 12,000 naye ng'engege ennungi eri emitwalo 2 ku 2.5 naye ng'ate nazo teziriiyo kusaba. Twaza ombashubuzi bacyakara baguze ebintu nka shukaari, omuceere, buto n'ebindi bingi abantu bagira ngo gavumenti eyongere kubakwatiraho abukuba amashita gari kutemba bwashesha bwenu nago kucumbagiza obuheereza. Abwa TV West ndi Senyomo Gideon.